Katiba na Uganda nsobije bako la nadalaba abali mu parliament. Kwe kukera ni waga tuko zeteka lia UPDF. Nubabuza. The genesis of UPDF eri wa foundation ya UPDF mu Uganda eri ludda wa ojja kusanga nga amanyi UPDF entandika gye yatandikamu bweteekwa okubeerawo bweteekwa okukomekerezebwa ye bwana Yoweri Kaguta Museveni tibwabulwa omuntu ogwo. Bana abalala bonna bamala biki?